No. Mazoku belange fuluma eyonge dokulambika abantu omu babiri basatu bana balambirira abagambiddo kubanti abantu bano families abantu bana zisinga bannansi ba Kenya milioni abiri mu biri obugagga atinga bannansi ba Kenya basigaddewo bagamba ati mukaseera kano obwavu butuluma kamala abasajja sente zeggwanga bazibadda obugagga basajja bano babujaluddawa nga bannansi ba Kenya obwavu butuluma okamala. Abatuliza kumkutiguno, abatuliza kuregia mjagalo kutegeza nti familia zino emu, bili satu nya ba individual zibana, abagambidyo kumanti baina ebyobu gaga, ngabisi inga ba nasi ba Kenya, gobala ba nasi ba Kenya milioni zima kume abili mobili, kumwanji baba ntu obole monde mugwanga lino, ilimanyi duanga era Kenya. Kuno nyeleza kuno, kuangedo kulebe kankukuche mwole mitima, no kumisama meme ba nasi ba Kenya bano, abagama anti babu we kufe, ama senyalaze, tetugala bako, insimbi, ezoteka monsa utetuzirina, otu futa mutadoba tetulabika ko abali echimo nabatafuna kulya chimo abali echikomando bano betugamba mukasera kano abagamba nti bali mukasera kakwera likirira bali mukasera kagambiddo kumati munafika kwa wonaganya olutegedde embeera efanagana ko beti abatuliza abantu bano abana abagambiddo kumati basinga bannansi ba Kenya obugagga era nga kigambiddo kumati bano basinga abantu abakunukiriza mu millions makumi abiri mu biri ba individuals omo babiri basatu bana okusinzira mu kiwandiiko kino ekigambiddwa okuba nti bannansi ba Kenya buli wantu wonna oluba olutegedde ekiwandiiko kino olubuusa enswa balinnye mu kyoto otongedde okutegeera nti abaana bano abalina ebyobugagga ebisinga abantu millions makumi abiri mu bbiri mu Kenya wonna bazitowa billioni dollars bisatu asatu mu satu abantu bana bwekka bwe bati mu Kenya abagambiddwa okuba nti bonna bobagatta basinga bannansi ba Kenya millions abiri mu bbiri obugagga kibali nabo abagagga basitowa billioni za America bisatu asatu mu satu. Abatuliza ku radio eno chagala kubategeeza nti bano abagambiddwa okuba nti bannansi ba Kenya baganya okubeera abamativu nga bakoshoninga mu ngeri y'okubuuza nga bagamba nti bano sente z'eggwanga bazijja ludda wa ye lwaki sibagabina akamuna akeddagala okuyamba ku munnansi wa Kenya agambiddwa okuba nti bwafuna ekyemisana tafuna kyaggulo bwafuna ekyeggulo ng'afukamira wansi ng'asaba essaala ng'agamba nti Mukama Katonda nyamba ate nkya n'ab'enju yange tufune ku kyemisana anywedde otuzzi agamba nti Mukama nyambe nkya nange nnyo ku tuzzi abalina amasannyalaze babyengera malengere basalinkiriza ku bibuga ebyakuledda abatagalina ate be bangi abasajja bagaggo kamala abatuliza twongedde okutegeera nti omusajja amanyiddwa nga Samir Nasheed waliwo amanyiddwa nga Bamji Dipashal Jashiwenda Singh former president amanyiddwa nga Uhuru Kenyatta ebagambiddwa okuba nti bano bagagafuge abantu omu babiri basatu mana ogatta sente ze balina n'ensimbi y'eggwanga gye balina basinga bannansi ba Kenya obukadde abiri mu bubiri abatuliza kumukuti guno chakalo kubategeza nti okusinza ku kiwandiiko ekyongedde okubeera nga kiwuliddwa n'ekirabiddwa mu kaseera kano abatuliza kumukuti guno okusinza ku kiwandiiko ekyongedde okubeera nga kiwuliddwa ekyongedde okubeera nga bannaffe ekirabiddwa kigambiddwa okuba nti bannansi ba Kenya bakedde mu mbeera egambiddwa okuba nti yakwesansabaga okuwedde emirimu bannansi ba Kenya bano bagambiddwa okuba nti bakedde mu mbeera egambiddwa okuba nti yakwesansabaga nga bagamba nti bannange twaggwayo dda abasajja ssente baasijja ludda wa ye lwaki tebayamba ku muntu wa bulijjo lwaki bayamba ku muntu wa bulijjo omunnansi wa Kenya agambiddwa okuba nti adaaga agambiddwa okuba nti abonaabona mu kaseera kano. Abatuliza kumukuti guno abatuliza ku radio eno njagala kutegeeza nti okusinziira ku kikanga bwa kino ekigambiddwa okuba nti bannansi ba Kenya bagamba nti tewali kubusabusa kwonna kino kikangabwa ekiwedde emirimu
tulimu kutya okwamanyi tulimu kulalikirira okwamanyi kubigenda okwedirira kubanga era bakulu bano bagambiddwa okuba nti bakyalina enkizo bakyalina amanyi agagambiddwa okuba nti bakyalina obusobozi bona okulabika nti bakwata ku nsimbi ya Kenya n'okuddamu okujinyagulula okuleka eggwanga lino nga munnange temuli kantu konna banansi ba Kenya batuse ne ku mbeera egambiddwa okuba nti yakukiika nsingo ne bagamba nti mu kaseera kano eggwanga laffe livuya buvuya banansi beetaaga obuyambi obutagambikako abookebwa musana gubookya kyokka munnange abalina ssente bagenze maaso n'okubeera nga beeyagala n'ab'enju zaabwe n'abantu baabwe abatuliriza kigambiddwa okuba nti okulondera ab'enganda mu bifo ebigambiddwa okuba eby'obukulembeze okusigazaana okunyagulula ettaka ly'eggwanga ensimbi y'eggwanga okunyagulula n'okugitwala ensonga bannansi ze bagambiddwa okuba nti boosanga mu bukuukuulu mu kibuga Nairobi n'ebitundu ebisigaddewo bali mu mbeera egambiddwa okuba nti yakwewuunaganya kigambiddwa okuba nti mu alipoota efaanaganako bweti abalina ssente zino be tugambye nti bagagga abatagambikako babinjonkondo alipoota yongedde okubeera ng'erambika bulungi nti bano bakyagenda mu maaso n'okubeera nga bakyagaggawala bakyagenda mu maaso n'okulabika nti bagaggawala ate n'abatalina kantu konna alipoota yongedde okutulaga nti n'abatalina kantu konna yadde akatono ke balina kagenda kubeera nga munnaffe kanaabavaako kubweti nga balina bannaabwe amanyiddwa nga aba Fight Inequality Alliance Institute for Police Studies neba Patriotic Millionaires mu nsi yonna bongedde okulaga nti there is a growing level of extreme wealth mu wonda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Kenya abatuliriza kigambiddwa okuba nti n'okubadde nga bagagga bano bakyagenda maaso n'okubeera nga beeriisa enkuuli mu wonda mu ggwanga lino erimanyiddwa nga erya Kenya nti bannansi b'eggwanga lya Kenya bongedde okubeera nga bakyakiika ensingo nga bagamba nti mu kaseera kano Kenya ebitundu ebirambikiddwa awagambiddwa okuba nti waliyo ebizibu eby'amaanyi abagagga bano bandibanga ssente y'eggwanga n'okwewoma ogaana oba ogaana okuwa emisolo ensimbi y'eggwanga gye baliko beegiriisa bwegiriisa tewali muntu yenna abakwatako yadde omuntu yenna ayinza okubeera nga bannaffe abagambako olwaleero twongedde okutegeera nti waliwo ebitundu ebimanyiddwa nga ebye Madera ebitundu bya Galisa ebitundu bye Balingo ebimanyiddwa nga ey'Amasabiti wagambiddwa okuba nti eno waliyo n'abaana mu nda mu ggwanga lya Kenya ebitundu byankutegeeza waggulu awo nga bakazi bato ne basajja bato nga baana ku myaka emito ekyokulya n'enjala ng'emaze okubeera nga munnaffe ekwata wansi ne waggulu wabula bano abalina ssente y'eggwanga abaginyagula buli ku makya n'akawungeezi baganya okubeera nga bakwata mu nsawo zaabwe okubaako ke bajjako ogenda mu bitundu y'Emasabiti Madera Garissa Balingo okuyamba ku baana mu bitundu bino ewagambiddwa okuba nti ekyeya kyegirisa bwegirisa abantu n'ekyokulya tebakina n'akamu n'ak'eddagala abagagga baganya okukwata mu nsawo zaabwe Kenya bannansi bongedde okolima ne bagamba ssente y'eggwanga abagiina baalubatu tugambye abantu bana basinga bannansi ba Kenya millions 22 obugagga